World Health Organization, the Safe Hands Challenge. Waliwo engeri nnyingi gy'osobola okwetangiramu akawuka akapya aka corona. Emu ku zisinga obukulu kwe kukuuma engalo nga nnyonjo nnyo ng'okozesa sabbuuni n'amazzi oba okukozesa omwenge okunaaba. Ze zino engeri ezirambikidde ekitongole ky'ensi yonna eky'obulamu okukozesa. Tobya engalo zo n'amazzi, teekamu sabbuuni amala okubuna engalo zonna. Kuuta ebibatu byo. Ekibatu kya ddyo ng'okikuuta ku kyakono, yisa engalo zo mu mpatanya zaazo emikono gyombi. Kuuta emabega w'engalo zo nga engalo ozigasse wamu oba nga zeekutte. Kuuta nga weetooloola ebigalo byo byombi ebijja ku mikono gyombi. Kuuta nga weetoolooza nga enjala zo ozigasse wamu. Kozesa enjala okuute nga weetoolooza ekibatu. Nyumunguza enjala zo n'amazzi. Kaza bulungi enjala zo ne katawulo. Kozesa katawulo ako kennyini osibe taapu y'amazzi. Nawe osobola okubeera n'engalo ennyonjo wonna w'obeera. Kati mpita ensi yonna okutwala okusoomoozebwa kw'ekitongole ky'ensi yonna eky'obulamu okubeera abeetegefu eri akawuka ka corona. Kati weegatte ku Safe Hands Challenge, olage ensi wa ate batya bw'onaaza engalo. Weetegekere COVID-19.